Bannakibiina kya National Unity Platform 32 abaakwatibwa ku bigambibwa nti baakwatibwa n'ebintu by'amagye omuli ebyokulwanyisa, ebyambalo n'ebirala olwaleero batereddwa kkooti y'amagye Makindye. Bano babadde mu maaso ga ssentebe wa kkooti eno Brigadier General Freeman Robert Mugabe baleesa babeeyimirya nga basaanidde era ne bakakasibwa nti balina bye babeera wabula omuwabi wa gavumenti n'awakanya nti singa bateebwa bayinza okutaataganya okunoonyereza. After every 14 days on Fridays, three, each applicant is bound to... Monsala ya ssentebe wa kkooti eno abantu bana ku 32 bakkiriziddwa okweyimirirwa. Ono ategeezezza nti bano baleesa babeeyimirya nga basaanidde obutafaanana ne bannaabwe abalala. In the results, this application succeeds in part and bail is granted to the following applicants. Maiga Ronald, Nyombo Richard, Kamya Kenneth, and Nongoibi Shafiki. On the following terms. Oluvannyuma lwa kkooti abamu ku bafamire n'abakulembeze baabwe abatakkiriziddwa kweyimirirwa balaze obutali bumativu bwabwe n'ensala ya kkooti. Abaana baffe n'atuwa abaana baffe tetulina kyo kyonna kyonna kye twagala. Twagala atuwa abaana baffe. Kye batuga. Amaka gonna gasangana gwa mwana nva wala okujja muno okunoonya omwana. Olunaku n'opaga transport ononya mwana buli wetujja ne batulimbalimba kati buno batugambye betugenda kugenda nabo batugamba tubajja batuwa bave bwetyo njagala omwana nge munyambe avuye ngaebweru ng'awoza. George Musisinga yakiikirya abavunaanibwa mu musango guno aliko byatubuulidde. Tebasabye na kusaba. So tulowooza nti genda maaso kubanga oli bw'aba akomye bail ayinambadde awo ensonga ez'omuggundu bw'ogamba nti abantu abeeyimirira nkaaga n'oyogera layini emu nti tebasaanidde wandibaddewo okwekenneenya buli muntu omu kwabo abantu baleeta baŋŋanda zaabwe baleeta bakyala baabwe bazadde baabwe. Okuwulira omusango omukulu oguvunaanibwa bawagizi ba Nuupu kudda mu lunaku lwankya wadde nga kugenda kubeera mu kamera mu nkola eya video conferencing. Abawagizi ba National Unity Platform 32 nga kati bamaze emyaka 2 ku alimanda bavunaanibwa emisango gy'okusangibwa n'emmundu mu ngeri emenya amateeka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo.